Jangu ate bakusalire. Batanozi nze nywa kaka. Obadde ki? Eh? Yo ate nywa kaka. Temwandibadde nakubeera sukaali omwo, teyandibadde nawe. Nze nakulira Lugazi. Lugazi. Sadala, Lugazi waliwo Sugar ekirala, Works waliwo ku ekirala. Sikoolo. Waliwo ekirala. N'ekibuuka kyensanze boti naye nga tekirina kubeera mu kirasi y'abantu betufuna wano. Nsanze ekivubuka nekitiisatiisa nekigamba kuva wano eno naye nga tusobola okugijjamu ssente. Kiri ludda. Kyabadde kituddisa mu yabeera naye nkugera naye ayogedde ku linnya Lydia. Ayogedde ku Lydia? Kati simanyi Lydia yaani. Tomanyi Lydia? Lydia mukazi wa Kulisi. Ayogedde ku Lydia. Alina ssente. Kati oyo ateekwa okuba ssente. Tomanyi Kulisi ssente bavuluja mu nvuluje. Kati ateekwa okuba oba mwannyina. Oba boyfriend we omanyi bibeerayo nga biwammanta. Kati ali sayirwa. Kubanga ndabye omuntu sikirasi y'abantu abatera okubeera wano. Kati Lydia abanga yamuleese balina ssente. Kati pulaani eriwo etiisa ddala. Njagala tugende tumutiisetiise. Kwezi namugambye ngenda kuleetera abapoliisi bakugyewo wano eno. Gwe wa poliisi. Gwe wa poliisi. Nze ate nga ongambye kukambuwala. Njagala okambuwale. Nkikube. Njagala okambuwale ekikutu omuggyemu ssente. Omutiisatiisa. Omuyisaamu awo empi, genda wansi okujja kutinga centers. Kutofaayo tujja tuukayo. Naye Sadala nakuwa ssente. Ekyo kirala, ekyo kirala. Sooka owulirize. Ekyo kirala. Tokayaniranga ddiba, akasolo tekannava mbu eddiba lyange. Sadala, tugabanira wakati. Kati nekya wakati nze kisuubira kubanga gwe olina otwala ekinene. Okitege? Gwe ekyo tofaayo. Ekirungi. Omugabo gwo we guli. Ekirungi kyeri amanyi kino Sadala wooli. Bonna bakimanyi oli mugobe. Tebajja tegeera ani akikoze. Nze ayinza kinsuubirizaamu. Tugabanira ki? Gwe otwala ekinene. Kati linda mulinda. Ngenda kuyita. Ngenda kuyita. Yanguwa. Nze nzija. Kibatuni kyange nakireka mu ttooyi. Kifune kibatuni ekyo. Oscar! Oscar! Flasco ogitutte! Flasca! Jangu ojjuzeeko kale wano. Oyagala kiwano? Mbuuza oyagala kiwano? Bannange, nkoze eki? Kiki ggwe okola kiwano? Buzibu kyate. Nagambye tova wano eno n'ogaana. Kati wuyo afande bazze kukwata. Nkoze eki? Bankwata nkoze eki? Afande? Towabbi. Nabbi eki? Oyogera mpola. Yogera mpola. Bannange. Ojja munyiiza. Bye mwogerako sibitegeera. Ali mubi. Afande nabbi eki? Ani gw'olaba n'ebiviiri byonna wano? Ani gw'olaba omweru nga ggwe yawanvuwa bw'ati? Obweru musango. Afande. Alese kabangali zonna ssatu ziri bweru, zirize ku muntu omu. Zirize nze omuntu omu. Wewe, wewe. Naleeta ku kimbere yake. Ate ekimbere. Unaleta kimbere mbere. Omusajja. Kachini, kachini. Kachini. Toka. Wewe. Asirigenyi kanyare. Asirigenyi kanyare. Afande. Njogere naye, njogere naye. Kati omuzibe, kati olaba. Omusajja bw'agenza omutabula ne kati. Bakutwala Kalaba kati. Kati ekyetaagisa obutagenda Kalaba Kola naawe. ekintu kitala. Kati kola ekintu kimu, mpa ssente. Omusajja tumuwe agende. Ayagala ssente mmeka? Kati, afande. Kakati omusajja oyo sooka omuwulire ssente ze weetaaga. Nze sirina ssente ze njagala, mutwala mu kkomera. Afande tusobola okwogera ng'abantu. Nedda afande tusobola okwogera ng'abantu. Obadde oyagala ssente mmeka? Oyagala ssente mmeka? Afande tusobola okwogera. Kola bw'oti. Sagala kkomera. Leeta 5,000,000. Afande ayi Mukama Katonda wange. Nze sizikwatangako bukyaŋŋamba. 5,000,000 simanyi we ziba zifaanana. Nze ninamu 1,500 ze nina mu bulamu bwange. Nina 1.5. Kati gwe bakututte. Labayo. Ojja Ogumu ekitundu ze zange ze nvunaanyizibwako ezange zinako obuvunaanyizibwa. Endala si zange za Lydia. Kugira kola buzirwazo. Ezange kusooka za Lydia. Bannange. Nange afande mwali nsonyi. Sina. Zino ze za Lydia. Ezo ziruwa. Ezange ziizino. Nga yafande. Zino zino si zange za. Olaba oti oyinza olowooza busente bumbwagala nnyo. Afande saba kunsonyiwa. Olaba oti. Saba kunsonyiwa sente Tule. Zino za Lydia. Leeta gwe leeta. Kola bw'oti. Lydia mundabe. Afande weebale ekisa. Afande weebale ekisa. Bikkako. Ate dduka. Tutunula Dduka. Afande. Yakukuba embuutuuko gwe. Gwe. Wewe. How are you? I'm okay, sir. Thank you. Kakati omukyala gwe bayita Lydia omumanyi? Sure, naye mukama wange. Omukyala gwe bayita Lydia mukyalawo. Omukyala akyasinze obulungi mukama wange. Nnyinza obutamumanya wano waliwo atamanyi mukyala oyo. Ekikyala ekirina eriiso eddene lirabika obulungi. Omukazi ali ku nakyo. Shia, gw'ombuuza. Waliwo atamanyi mukyala oyo wano. Buli muntu aba amugeya, bakasitoma abayitawo, bamulengera bagamba omukyala ono. Oyo gw'obuuza. Mumugeya. Alabika bulungi mukama wange. Webale kulonda. She's beautiful by the way. Okay. Yeah. Kaakati omukyala oyo taddamu okulya ekintu kyonna wano. N'atakisasula. Maama. Mukama wange. Ompulidde bulungi? Mukama wange. Taddamu okulya ekintu kyonna oba okunywa ekintu kyonna wano n'atakisasula. Ate nga bava kulya. Mukama wange tuva bagabula. Ani nani? Alina akalenzi kali nako kalasita, kali empale ziri eno bweziti katonotono, bava kulya tubagabudde ani agenda ozisasula. Balidde biki? Waliwo snacks, waliwo zi mojito, ebintu bye balidde biwerako mukama wange ani agenda obisasula? Gwe bakugambye nti nze ngenda obisasula? Nga bwe tukola bulijjo mukama wange ate tumuggyako ssente tugira tumuwa n'otukolako kati. It's okay. Mujja kumpa bill eyo. Yes, sir. I'll clear it. Yes, sir. Naye ndowooza yeebeera enkomerero. From today ebyo bye baliddeko bimala. Okay? Mukama wange kiki? Singa kabatanda ne muddamu ne mbawa ekintu kyonna ne batakisasula, bill gye banaabalidde yonna tujja gisala ku misaala gyammwe. Omuntu yenna ne banno bagambe. Mukama wange ensonga kyate etuusaawo, kiki ekituuseewo? Lwaki kituuse ku ekyo? Omukyala omulungi ow'eriiso ate tumugambe nti leeta ssente mukyala wo, tuba tuyitiridde. Bakasitoma bala temubaggyako ssente? Anti bali bakasitoma, ono mukyala wo. Naye mukitwale nti kasitoma wo. Mukama wange omuntu gwe watwanjulira nga mukyala wo, kiki ekituuse? Buzibu ki mukama wange? Nsobola okuyingiramu n'ennyamba? Nsobola okuyamba kiki? Oli mufumbo? Sina kuba oli mukyala munnange yakoze eki? Kati bw'oba toli mufumbo, bw'oba tomanyi mazina ga nkima togeetabaamu kuba oba tosobola kugasobola, okay? Mukama wange olina kye weerabidde. Oli mukazi munnange kale tusobola okutereezaawo kye yakoze. Yakoze eki? Toyinza kuleka mukyala wa liiso, mukazi omulungi buli omu amwogerako wano bannange, ogenda muleka otyo? Genda okole emirimu gyo kasita nkubuulidde. Banno bonna bagambe singa kabatanda. Wangi? Singa kabatanda omusaala gwammwe otujja ozisala. Mukama wange nga wanyiize nnyo. Genda okole emirimu gyo. Hey, hey. Sadala wotuuse kati sawo nange oneekweka. Ate neekweka gwe? Omulimu gwawedde, ndi eri nkunoonyeza eri. Kale seekweka gwe, embeera gye ndimu ogimanyi, yadduka dduka. Mpa sente, ereeta sente. Ekya sente kituufu, naye nze bwondaba ndi Omulimu gwawedde, ndi eri nkunoonya. Sadala aliwo, sagala abantu bamanye. Sawo oli nange oneekweka. Era nange nkunoonya. Onoonyeza banga obadde onyekwesa eno gyonoonyeza. Awo nkulabye obwenzi n'ofaanana kiviiri ne ŋŋamba bano Sagala. kiviiri ayagala ki? Ate leeta sente, tofaayo. Ya, esa kya sente kituufu kubanga naye brother wakoze. Ye nakoze. Olaba eddakiika nga Musajja namutiisatiisa. Nekikangamiza. Owadde mukama. Kyali kirowooza lwakusaaga. Kijjayo nno sente kuba kati n'ebyokukola. Naye olaba eddakiika nze kiteega okuba Ate asobola okudda. Kyantegedde. Tasobola kutegeka. Osobola. Kati otakyadda. Agipa nno kitege. Otakyadda wano. Tasobola kudda. Otakyadda. Sooka kulaba oba teri alaba. Tewali alaba. Kozi kyatuwadde gumu kenda gumu kasanvu. Kyatuwadde gumu. Sadala totandika, tutandika gwe mwabaddemu ekizike, mwabaddemu ekinyaanya noba omutolontolo obwa bubiri nabulabye. Mwabaddemu ekizike. Gwe Sadala leeta sente ezo. Mwabaddemu ekizike. Ekyalazi ebizike bitambula. Sadala nkulaba. Sadala, Sadala. Bwe kiba kyabaddemu. Nedda, katubireka kakutwale wa kiviiri. Biki by'oyogera? Kakutwale wa kiviiri. Oyagala kunziba Sadala. Sadala kunziba. Kwata sente tuziwe kiviiri olabe bw'ataazitwale. Mpa sente kale. Mpa sente. Ate noonya kizike gye kyalaze ate ogira. Ate nga kyalazeegwa. Si gwe abadde ne sente. Kati kino ki? Owakana ki? Kati biki byadde ogamba gumu gumu kitundu. Ziri ziweza. Ate Ziweza. tetugabanira wakati. Nze atwala ennyingi. Gumu kaka kamu kasa. Gwe. Kikayi kibbi kyakuta obwebiribiri bubiri ne kisiba ng'omutwalo. Olaba? Kiyaaye. Sadala owangu. Kati kangende ngambe kiviiri nga wooli waneeno. Kangende mugambe. Gwe ebyo by'oleeta bigenda kukuleetera naawe obuzibu. Biki by'oyogera Kiviiri mu gumukasa? okumanya nti ndi wano naawe manya nti Kati gumukasa mbu kiki nno ekizike? Lindamu, okaayana ki? Sente sente zikyawera. Zikyawera okakasa. Anti nagezeeko mu kabuyonjo. Kabuyonjo? Eno yange nnyini gye nkolamu, bagisasulira. Ate nze nfuluma mu zino ezammwe, oyagala bankwate. Akale, Nafulumye wabweru. Kani aba nga yakusasulira. Toyi ziba za nusu 5. Anti 5, nasoose shotiko. Nenzirayo kulongoko. Olubuto olungulumba, mba naakavaayo, nenzirayo, nenzirayo. Omusajja alidde ssente yange okubula ogimmalako. Niteebereza toyi ey'ogumu. Kati nze omusajja nze akulabirira. Abantu bonna mbakakasa nga w'otaliiwo. Nze akukweka, nze akufunira ekyokulya onzibe. Sooka. Naye naye beera n'omwoyo ogumatira. Lwaki olina omwoyo omutono? Ekisooka gwe olina ku mulimu, bagenda kuwa omusaala. Naye kati ate oli kunzaalira ku nsi. Ate bino birala. Sooka okwate empongiri. Omwana sente oli. Nzikuba saagala nazikuwa. Ddala ddala ogenda zikozesa. Nze ndibadde akusasula kubanga nze nno twala ennyingi, gwe otwala entono. Saasira naawe. Ndi muntu mukulu. Kale musajja gwe nekisokola naawe. Ndi bukibuno. Nina obuvunaanyizibwa, famire banninze. Mpa kye kizike nze nve wano. Subhanallah. Omanyi ky'oba onkoze? Omanyi ky'oba onkoze? Kati kangende wa kiviiri, mugambe nga wooli. Labayo. Nina mugamba, Ojja kufunayo omulala era tumukandamize. Ate kati biki nga bino by'otandise okukola? Gwe gumamu. Omusajja yatwadde emitwalo nga 7. Ompadde 7 wa? Mpadde nusu kenda. Naye musajja gwe ng'oli mubbi. Kiri kiyaaye, kiri kiri kitambula n'egundi, n'ebicupuli. Era ekicupuli nakisudde. Kali ako, ekinyaanya. Kinyaanya kicupuli. Nakisawusa eri. Kati gendera awo muganda wange. Ate ngenderewo wano eno biki? Kati nange sigala kuddamu ku akantu konna. Sigala ddamu kukweka era kati nange nziruka. Kuba nange we nkulabirako okutwala wa kibi. Leka naawe kati awo ssente zitwawule. Zatwawudde dda. Nkuumye ekyama. Zatwawudde dda. Musajja gwe. Nkuumye ekyama nange. Kitaawo, Sigenda kitaawo. kuddamu kulabirira. Labayo ebya kitaawo. Byonna mbikuumye. Kiviiri. Omanyi? We nkulabirako nkutwala wa- Nedda, guma, guma naawe. Sya. Nga kitaawo mukuumye wano. Soogera nti yakuzaala aliwo, oli wano okola. Pika naawe. Si. Lydia, nkoye okunswaza. Nkoye ebintu eby'ekisiru by'ogenda okulaba wano ku hotel. Okola ebintu ebitategeereka, tolina magezi. Gwe kyogamba kati waggweramu ddala akategeera. Oleeta otya akasajja ne kabeera kuno kafuuse kangi buli wentambula nkasangawo buli ongenda nkasangawo. Abantu batuuse n'okweraliikirira balowooza akasajja kabbi ku kitundu kuno. Lwaki tokajjaako akantu n'okatwala eri ebbali? Chris ekyamazima omuvubuka oyo simwagala. Simwagalirangako yadde ddala n'akatono we kati. Chris ebintu ebyo byonna mbikola lwa love gye nnina gy'oli. Love ki gyendi nga ogenda tugatta babiri? Ogenda kaagala nange onjagale? Nedda. Ku kitiibwa kye nnina n'oddira akasajja akafaanana bwe katyo n'okaleeta kuno konna obupale buddugala buyulifuyulifu nga kabeera ku obusungu. Abakozi bonna batunula bali mu kwetegereza akasajja kongattikako akatini bwe katyo. Chris ekyamazima omuvubuka simwagala ate sisobola mwagala Chris njagala gwe. Kati waleeta kaaki kuno? Wali tosobola kandagira eyo naye wano ku hotel ku kitiibwa kyange olwo oba olina kyonnyongerako ddala oba oli mu kwonoona ate erinnya lye nninawo. Abakazi mutegeera ddi? Otegeera ddi ggwe? Bye byali bikungobesezza wano. Chris nsonyiwa tekigenda kuddamu kubaawo akavubuka tugenda kagoba tusigaze emirembe gyaffe ne laavu yaffe. Onaakyusa ku mpisa? Ye nsuubiza Chris ngenda kukyusa empisa. Ako akasajja saagala kuddamu kalaba wano. Ye Chris. Ebintu bigenda tandika okubula olw'akasajja ako. Nja kakwata nkawa obutwa oba nja kakwata nkasibe oba kyowulira kyoyagala. Golowooza nze sinyiiga? Nsuubiza tebigenda kuddamu kubaawo. Mubadde mutuuse wa nabo? Tewali gye tubadde tutuuse. Kuba nnina okukukebera siriimu. Yes, nkebera. Sibwesiga. Kati wenna olabika olina n'ebirwadde lwadde musiba mwekwatirira. Juzi nakulaba oli mu kukakwatakwatako. Biki? Chris tekisoboka ate si bituufu. You have to go to the hospital bakutereeze. We need to go to the doctor tulabe. Kuba oteekwa okuba kati olina bingi kati ebikuliko. Lwaki weesembereza nnyo abantu abakyafu bwe batyo? Chris nsaba kunsonyiwa tekigenda kuddamu kubaawo. Omuvubuka mwesonyiye sigenda kuddamu namwesembereza. Okay. Okay, kasita okitegedde. Saagala kuddamu kalaba wano. Okay? It's okay. It's okay. It's fine. Bye. Nja. Nsonyi. Nja kusonyiwa. Nja kusonyiwa. Sadala. Kiki ekigenda mu maaso sikutegeera embeera zo zikyuse kiki? Diana oli mutuufu. Nina ekizibu ekindya ekimalawo. Kizibu ki? Nze buli sekendi eyitawo bweti. Bweti. Nsala kiro 4. Naawe leka kuntiisa. Osobola okukikkiriza nti Kiviiri yangobye ku mulimu? Eki? Nga Kiviiri akugoba atya? Chris si ye boss wammwe. Kiviiri yasalawo yasalako woteeri landisita otuuka wali Kiviiri yekka buli kimu Kiviiri buli kimu yasalawo. Chris oyo ye yamutuulako ndowooza na butuuzi. Kiviiri yeeyita kyamaanyi agajja wagakugoba. Yangobye. Ate ng'okimanyi bulungi nti landisita ye maama wange. Nkimanyi. Ye taata ya Naye kati ogenda kukola otya? Kyekikuyisizza. Njagala Diana onyambe. Gw'ontaasa kati gw'onziza ku landisita. Ngenda kukola ki? Ngenda kuyamba ntya? Kati kye njagala, njagala kuba ku landisita tebakumanyi. Tebamanyi nnyo naye ninawo ssenga wange akola awo. Ono kyefu. Ate kati kati nkugambye nti ogende mu kiyungu. Gwe togenda mu kiyungu. Kale mbuulira. Era bamanyi na ssenga wo gwe tebakumanyi. Era saagala na ssenga wo akulabeko. Njagala gwe ludiru tugipange nga teryakitegedde. Kati njagala ogende ku landisita. Ogambe njagala Sadala. Ekyo kyangu. Nkisobola. Njagala Sadala twakola naye teekateeka oli muyimbi kitegeera. Naye mwagala kuteeka twali twagala kuteekateeka wano lonki ne tumaliriza ne Sadala era ne tutegeragana ssente 7 million. Ssente nga nnyingi. Anti kati Kiviiri bw'awulira ku kigambo ssente awo ateekwa okusumulukuka, ateekwa okunoonya, ateekwa okugwa mu bikopo. Naye nkulayirira.